Inside Story Uganda, real source of political updates. Inside Story Uganda. Kakati if the president is coming in the country, tugenda bagamba Bobi Wine cannot sustain the war. Bobi Wine family is a rich family. Their property family ya Bobi Wine techa de umugwavu ya maze. Ekitegeza Bobi Wine techa asobola kola violence. Kenya bagenda ne bateka w'ekibiina ky'abayeekera nga bakiyita mu Kenya. Kirimu abakikuyu, kirimu abaki. Muyayita abakulembeze b'abakikuyu n'abagamba, you want to destroy Nairobi. Wabaki. Banyaba ina mu ebizimbe. Ffe tuli Bakerenji, tulina Nteeza, ffe tujja kikuba zigende Southern Sudan. Will you remove your buildings? Omuntu yenna who has invested in the country cannot cause trouble. A rich man cannot cause trouble. Bobi Wine cannot cause trouble here. If you are violence, tibiriyo. Era Bobi Wine yagamba mu plan bitalimu. Kyali kikwate kya besi n'akikusaba n'aba intelligence ba best batalingi mayi gundi mwana wange. Obusiru bw'omu ekirubira kyali kyakugaggawala bakukyusa bukulembeze. Kakati today ngubuulira as we move towards the swearing ceremony, when the country is peaceful, baleesa omulenzi atabawala. Bani abamulesi? I know them. You know the group that is killing girls. Lwaki abo batokolagana ne poliisi n'ebitongole byewayogeddeko? Mbamanya abo. Kakati sooka tunuulire. Mwasiba kitatta. Mbu simanyi kitatta yatta omusajja wa Case Clinic. One of the people who have been blacklisted to face the ICC jury on Thursday works as a medical doctor in a Case Clinic. Ekitegeeza kati okutta omusajja oli yali abategedde accountant gumwasibangako abantu. Omwana ono simu ye bwe bagikutte era yabadde ina doctor wa Case Clinic. That's why I don't go to hospitals. I call my children. Sisobola kubwamu ddagala. Era bwe naba ntwala mwana wange obwera, I receive vaccination at the American Embassy. Erya musiriteekamu. Where do you go? Kakati kikutegeeza nkugamba nti what we should consolidate what the president has done to put order. Election violence n'abazungu bazimanyi. Tebawala mpekisenge wa Trump. But the methodology, the way they handle the situation. Where do you have a peaceful riot? Can a riot be peaceful? That's a demonstration. A peaceful demonstration, but you cannot have a riot. People died in a riot. The government panicked. Yes. Kakati, for it up, why don't you announce that all the safe houses have been abolished? Ziveyo all political prisoners mubate unconditionally baba wabe bano banasali bemusibidde obwerere ba byondo obusajja ne bubba sente kuno kana kapapalange enkoko enonyo okubika kati kwekweso wali wabikola ngo bikolerachi kakuba abantu mawulire gakubwe kabonona he fears outside kaba kujimbe mukalenzi gwe kakati nkugamba what we should have is a peaceful process. These Europeans, bayine je bayita the zone of evil, bayine bintu bya creating originations, but they evaluate the situation. The people we have, the experts we have, Kutesa can have these problems, but it's still be a put abantu. No, kutta abantu Kutesa talimu. Not at all. Kutesa talimu. Kakati nkugambi, nti Kutesa having been a president of the General Assembly. I remember whenever we used to go to Europe, Museveni would be joking with these people, the Europeans. Joking very friendly. What has gone wrong? Instead of going to talk to my wife, ngatufunye problems, then I marry another one. Yet I never visit. Let us have ourselves go talk to these Europeans using the experts who understand their language. But ebyo byonna baabikolako
amawanga gonna ne Kenya yabikolera moyi yabagamba aba European Union nti stop reminding me about the money you give me. Ambassador yali wa Nagaland namugamba, when we give you that money, stop vomiting on our shoes. Kubanga mumulowooza byammwe. No. These people, the parliamentarians, they have their values. Why do these people panic? Mirundi atukuba ku social media fena tujjuddeko. Why did you do it in the first place? Kino tosobola kiwummuza ku minisita wa andi nkugambye nti is falling whether government or not. Naye nze nkugambye my opinion, I've never seen any sensible statement from Kasaija and Bahati. Yavumirira abasiyazi wano enchana ndi sibalinaako valyabo andi nkubuulidde nti n'abasomesa baba kimanyi revenue collection eriwa weriyo abaganda bakuga nti enkoko etalina majebyeko ebyenda byayo. People poor temulina assessment. You people, you don't have any assessment. Why? Anti temulina assessment. Why? Do you know how many students who have not gone back to school? Yes. Niche mubibala basumani bajoga kuba bubi kusuma. There are many people who cannot take their children to school. I was sitting yesterday ku Easter nadda ku luguudo we wazana neneetulira kubanga obudde bwange bonna mbubadde mu observation. Saalabye eyo mmotoka zisiba luguudo as they usually do. Ennaku enkulu zonna ne ku Sunday and ordinary Sunday oluguudo lw'Entebbe luba lusibye kemuyita akakala. Kuba twali twafiiriddwa. Abantu bameka batunze ebintu ennyama baye batibyeko. But because you don't have people, but bali out of touch with the population. Bo bali out of touch. Kasayija alunda mbuzizi zamanyi. Because he brings his problem that he cannot go to World Bank. Julie on Thursday nga leero mubamazo gikola. With the lawyers here and they have lawyers, they have been divided into two groups. Mawuleka mutikasobola kiwandiikako. And two, but nabo badya problems zaabwe baziteeka kunzi. Why doesn't the president prevail over this man? If the president makes that mistake of prevailing over me, then he will know. Museveni si bwakola, we will surrender you. Nebaga Museveni will surrender you. Nebaga temumanyi. Wano mugavi tu, ebya gavi, bayola mukula. Nebayola muhwezi. I saw this young woman called Kaboyo. Kaboyo mulamu wa president. Didn't you see Kaboyo ga yeti so mufaliso ngalaga erozero. Museveni obadde obbira ye. Nti naamini teyatta bantu nga abatunda. Ne ba kings, slave traders, ba kingi baffe nabo babatwala nga babeereyo. Nebwe nti it is alleged nti 2,000 young girls where their destinations were diverted from Dubai to India to be subjected to humiliating prostitution by Jemu centers. I wanted to surrender them to slaughterhouses. Papa Jemu organized to one Omusajja Boston in Agam. A human being costs 1 million. Kakati oyo omwana bamukwata ne billion in a year one. Tulibanji otunda mbuzizo. Are you sending beef? Even what you cast did not kill people for export. Where is it? You have assembled this country. Why doesn't Musei prevail over this man? No. Omwana bw'ava mugundi munnapito zimujjaamu nikadduka n'entu yako buli we kagenda kawunyanga ennagisi chairman yenna akoze awedde yatunda nteeze who used to prevail over a fellowship. You were in tatters. Ate mwana nge ekizibu kye balina kati tebakyayina ndasi kakati balirese oba emyaka 36 balirese bataddemu embuto nga nnyanya naye ekisooka okudduka mu mbeera embi musajja mukulu atema mangu kati chairman tasobola kubaako kyakola yenna ali bwati yannerega mumbu. We must take that money to the village and the road. Pese omukyayina yagobye mukakanizi yagobye kakkanako kasajja gwe nkukubye embooka ezimala kakkanako. Kale nkugamba what we need to do
is to humble ourselves before these Europeans. Committing a mistake in Kugami, election violence, soccer violence, kakati, abangereza bebasinga okubeera ne soccer violence. Era bagenda okusamba omupiira baba reducing. The French police is the toughest mu Europe. Kubetiringa nabaki, n'Abafaransa bali stubborn. Kakati tutegeera, committing a mistake, the Europeans will tell you, what have you done to rectify the situation? Nti president yakyusa command y'amagye. Tebaali bagala okukwasa n'abajjamu. Today the situation yakwata bisigadde mu bukedde. Abaavudde mu makomera balojja. We must address the real issue. Siku overtaxing people. Then if you tax your people, kasajja amanye mmotoka ya taxi. Nti gwe president twamukubira mu ngalo nga jeewo tuzita bazitangaza na Musisi. Jennifer Musisi was charging emitwalo 12 ate nga ne mu bank mu Passport City Council. When did they repay? We know where they used to take our money. Omanye gwe mmotoka ezalemera mu magaraji nga badereva babuliddwa sente ziteekamu emito. Okimanyi ng'emipiira gyaggwako. Omanye mmotoka ezalemera mu magaraji gwe. Nti okuba mu lyenkejja obusomi bakola sente mikaba aba taxi. How much money do they do to make a day? Bakuwe emitwalo 8 as this man says. Nti emmotoka omusajja ogwomanye nti okusiba yingine emmotoka eremerawo ya sente mmeka. They are out of touch. They talk as if they are coming from Mars. They are chokola baba wangula mu kalulu ne bagula. Naduka nga mbuzi zokka zirina omuwogololo. We must confront the real issue. Abaddugavu babagamba sajjale tebakkiriza. Dokita ayinza okuga nti naye omutima gwe tugooperating. Tewali yokuba ddala nti yes. We can give you medication and you survive. Naye kiri kye yakugambye. Kyekikola ki? Kakati we must confront this isolation. We have not reached the level of a pariah state. No, and they are looking for money. Abaddugavu manyi. Abaganda bakugamba nti gakuweddeko ng'ayombera gy'asaka. Bano balowooza mbu bwe tumugoba wano nga tumufole nga tumuteekamu olujegere nga tutwala mu president's office tukubambula ennyono n'enkwala. Let us confront the I'm a realist myself. Tuyina be tuyita ba idealists. Bw'osoma conflict resolution tukuga there are people who handle issues immediately as they come, and there are those who wait others to do them. Others wait to be solved by nature. Kakati nze nkugamba, you cannot overtax our people. Tebalina sente. You are only inciting riots. But the best way, you have experts who can talk to Europe. The president can talk to this Europe. And he has put in measures. What we should do. Omuntu yenna atuza mwanake. Nzita bantu. Court martial is okay. Why do you charge individuals in a court martial? This is not a serial killer who kills for anger. This is not a murderer. This is not a sadist. This is a commercial killer who should be killed on the same way. Try the experience. Mukubama sasa ngane nyina wali kitabu ne nyina mbakwasa omula. Kill for. Muje kulaba ngabana tibachaka kwatako. They are looking for younger girls between 17 and 37. Abatanazalako. 2, bwobanga oli mugeze ku ssomero. They have a system of drilling out your brain. Ubungo babutwala. Tobula bimiramba ajocha. Parliament would even convene immediately to pass staff law. Onabateekawo onabajja ku internet, they will start grabbing. Mujja kusanga babulidde mu makomera. If a human being fetches $1 million, where are you going to hide your children? Omukazi omu tulina from example biri mu Buganda. Empologoma yajja mu Bwakabaka n'etandika okulya abantu. Bagambanga Kabaka nti empologoma eridde abantu n'ababuuza eridde nnyabo. Kati ate bwe bamugamba nti eridde nnyina yadduka tabuulidde bambowa nga nnyina amulumya amulira mu kkubo. Eridde nnyabo. Kakati Gonde omukazi omu n'agulaba batemu bagende basaddako omwana wa mujjawo. Kozesa obwana bufaanagana. Bwali buva ku ssomero bakwata buwe. Akaana kajja kadduka ate kaatazaala. Mami, gundi abacajja bamututte. Yabakubira essomero bamugamba nti yawedde dda owuwe naye n'akiwuliramu. Kakati are you going to wait
abana bamwe bakwate are you going to escort them? No. We have 3 ways. Stop these people from transporting these organisms because they are needed in Asia. Gwetukwata na byomu China satamale atwine babulungi ku China banne badduka oba omuyindi be babiri mu abayizirayizi eriyo bannayuganda abattibwa South Sudan ku nsalaawo. Yes. Era emirambo gy'abamu kwabo gyakonkoddeko omwami wamu ne mutabani we abattiddwa mu ggwanga erya South Sudan. Tulaba okusinziira ku bo balaga nti kizibu okwawula omunnamagye omuntu wa bulijjo abasuubuzi tebafuna obweraliikirivu tebagenda kufuna obweraliikirivu. You must understand. Abazungu kye bakola bayina kye bayita travel warnings. It's the government itself that evaluates the situation nebuulira abantu baayo. That is a dangerous area. There is anarchy in Sudan. And the battle is between Salva Kiir, who is believed to be supported by our government. There is also a side of the nuance. Kakati kitegeeza tegube bakulaba bano bebawagira Salva Kiir. They can send a message by killing you to Museveni. Kakati in this case, wali badde togendayo. What do you take there? What do you take there? Amembe byennyanja biki? What do you take there? Biki? Ekyokubiri nti consolidation eba ya marriages. I don't think that there is a Uganda woman who can marry Dinka because of the stories they talk about them. Hey, kakati if not marriage tell you three. You must understand the question of sovereignty. Nti if you go there with arrogance, that's what was going to cause us trouble with Rwanda. Mwerabirije mwatulaba. Nabaga nti olunaku lumu President yava Kabale n'ayingira Kigali. Kye baatukolera ku border. Nalweso bamukebera ne mu mbogombo ayina pistol. Bwe twatuuka e Kigali n'embaliki kyalinga. Member government, we made a mistake. The president was not properly advised by his diplomats. He would have gone back to Kampala, enter his presidential jet, landed in Kanombe International Airport, and inspects a guard of honor. To drive from Kabale to enter Kigali, but was Anka profits. Already Bachirina. You look what these Europeans I'm talking about. Israel gets more money than any country from America. Do they dictate on their policies? And the question is, Rwanda and Uganda, who liberated the other? Abanyarwanda baso bakuyambamu nabo ne bagenda. Kakati who liberated the other? That's why sovereignty is very important. Olaba akaseka tulabaka itarekije mu Europe. Nenda kuba kadu kokubera ka America European Union is respected. Mwe mulowooza nti parade y'abajasi ba America parade okwaniza omukulembeze wa Africa z'okusaba bagisasanyako sente meka bye bamba. Kati okubanga Uganda yayamba Sudan kikyamu. Ekyokubiri muyina obubbi. Nze my first time to go to Juba nawandika akatabo wekali I predicted nti bajja kubeerayo civil war. Ekyokubiri ne bagamba bajja battirayo bannayuganda bwe batunuulira omuntu ali honest bamuyita musiru. I was at CPS police house ku CPS nalina bwe ngenza okulaba ng'omusajja omudiika agamba nti babbye loole n'ebintu bye. But because of the corruption of the police, this man didn't know that our image was at stake. Yali akolagana n'ababbi. As the Sudanese businessmen were coming out of the CPS, I overheard them. We shall deal with them as we do to the Congolese. Kati kino ekyabbye kisigala mu Uganda. Anga ne bagimulira kwani. Neteri era bafa bwemage. Anti nkugambye. First of all, it should be you to evaluate the situation. Your government eyinza kukolawo ki? Anti nkugambye nti government your policy tegiina okubulira nti kakati Southern Sudan only serious people oba doctors babaji. Why are they not targeting Kenyans? Ask that question. What type of business do you deal with in Sudan? But Kenyans in Kenya Commercial Bank, they're doing real business. Which they can do. Every poor country, when a poor country liberates another poor country, the relationship is short-lived. America bamala okuba Iran, oba Iraq, oba Libya, ne bagikuba entindo. Singa tebasanzeyo obuzibu. Ne companies zinakola entindo bazikola. Nembiri za Gaddafi bayalizizizaawo to get money.
babeera ne construction. After the war you need construction. Kakati gogende Congo osobola kukola yenguudo otwale company. That's why we fell out with the Congolese immediately. Why are the Germans not killing the American soldiers stationed in Berlin? Why is it that the South Koreans are not targeting American soldiers in South Korea? Why is it that the Japanese are not targeting American soldiers in Japan? They are source of income. They are not seen as exploiters. Nemo watu kaya Kongo nemu bembao nemu bachi nemu bakolo nemu bachi nemu this Congolese said no bana tulekera kando. Why is it that the honeymoon between the Tanzanian soldiers and our people was short-lived? Babbe sawa babba radio bakwata abakazi. Yes, but if the Tanzanian army was a source of income, when a primitive army enters a modern society, barbarians bava kuchi. Why are we in Somalia? We are in Somalia. Why? One, the Somalis nabo wano webali abo bamandera namwandu wali alifa gundi oyo ali aliwona oyo musajja yakuba America. They have a large section here. Two, if you don't want to spend the night in Somalia, attack on their women. Have you seen any of our soldiers coming back with a Somali woman? But we had to hire a plane to bring Congolese women back. You grew up with their women. How many organizations do you have to grow up with their women? Are you creating harmony? So you see, ababali mu foreign affairs in 35 years, kyembagamba nti omusajja yatandika East African community amanya Mushega, a highly trained man. After the community will go to a continental body. You see Ziwa spitting fire, kalo yoyemwa yali short-lived. But a speaker no muvuka na ya rotingira wa. Then what's the purpose of training? From you look at the Tanzanians. Tanzanians diplomats are controlling many regions. Even when this man Moon became the Secretary General, appointed the Tanzanian diplomat as his assistant. How many diplomats do you train? How many do you, Ambassador Sentongo, Ambassador Mugume, Ambassador Muchibi, Ambassador Nyumula, but we do. Ambassador does not mean that you are posted in a country. Ambassador Katende. Ambassador level means a rank in foreign affairs. Mr. Tamalenga, how many career diplomats do you have? And in Kuboli, it is up to you. And in Kugambi, all of these things in East African community, what artificial, they don't evacuate to the population. Chogorabanti UN. Eleta ICC kugirabeko mu nyumba yo nti banasa tumwa ababiri batitiba ne room yakoleddwa dda ne zoom bagenda kubeerera ngendo tubalaba ngambalaba ku byuma byange bwe batitira abajoze nsava jinyeduko abajinyalidde omusulo ngende kubalaba ku byuma byange komiso nga batitira batitira tiu you have received what you wanted. You wanted to silence me from 2014 and you went ahead. You had to expose your business, not me. You attack me, I kill you. Omuyimbi ekoni omumanyi batugambye ali mu ggwanga era yasinkanye omukulembeze azze wano ku bya business era bagenda kumuwa ettaka anti omuyimbi mwe muwulira muyimbi nti nga babamu waliwo omusajja bamuyita Dr. Mwini kati ndowooza yafa yali akola mu World Bank kakati n'aleeta kapa ye mu nnyonyi ne bagikima mu benzi olupapula lwangabo eruga nti omusajja yakimye kapa mu moto. Do you believe that this is a cup of your time? Kakati oyo omuyimbi si ye kamiliyoni agende wa Museveni afukamira tubungana nikabwamu kazungana kalage si ye type eyo. What do you have? Bayimbi bawano vuba buyimba nibulega akagato bwe kati akembwa esawa nekajiraga. So when you talk about bayimbi,
kyeno bagamba luli ndi President Museveni bwe yakyaza gundi Katikkiro wa Ethiopia yamugamba ndi you people don't underrate my visitor. This is not Kintu Musake type. This is the executive prime minister of a powerful country called Ethiopia. He had to explain. Kakati for you when we Kadara Museveni wala baba yimbi baba witaga mufana n'ekigambo kimu bayimbi ndio muyimbi bamumye ne visa omuyimbi agende ku embassy ya America navayo n'entwe entwina bayimbi mu Rwanda wali rudda bwaba ne bagende wasala okufuka mirunga okumukamirira abawe sente ate omuyimbi alina kola sikuyimba ne baba kwata ne buvayo nga buyumba Sale mwamuguzaako entambi zammwe anjagala okubuuza ekirumbisa Sale yabagulako entambi n'atazisasula polomota Sale polomota wammwe ekimulumbi nga mulina amagezi mutwe ne buli nyabba ne buve Kampala ne tugende tuzinde Sale abo mumubanja ki yabagambako okuyimba ne batabasasula tebalina influence eri bavubuka tulabe Bobi Wine avuddeyo tekimuyambyeko okuba nti abadde muyimbi tekimuyambye okuba nti sawa anti ye yamikisinga ne politics tekati mayinja atagala ujinawerera omwaka nga buli kamu konna akatunzi engatta eryesi. You people learn how to manage. Why am I arrogant? I'm very arrogant. Why? I have a united family. I live a simple life. I don't have a loan in a bank or an extra an overdraft. You cannot measure me through Uganda Revenue Authority because I use my brains. Revenue Authority is I'm not a businessman. Kakati bwoba abayimbi ba wano nayamba lokoye yayamba desawa bwezi Chameleone yalese motoka ebuka you live beyond your means tewali kibalumbisa Sale bakoko atule babubuza kukafu we munayenda wa bona Sale kwani emboke bugebude bukomo budde tusinkana olokubyo mubere bulungi. Why do you blame Sale?